Kati puliti Nicole bwe yavaayo olwo n'alaga ku bisambi. Kati mbolo malaya. Buli omwana awulira nti wamu yagala kukola ka video tulageko tulageko. What song is that? It's your body. Bwoba oyina omubiri nga gunyirira tulageko. Mubiri gwe is your body. Naye nga puliti Nicole yanyirira era kati nze puliti junior. Bw'amala ebyo byonna byalimu ng'awonye puliti Nicole ajja ndabe. Nawulira y'abagamba puliti Nicole musege ebyo bya bulimba. Abaana tebalageko ku mubiri gyabwe. Eba n'abantu bano omuntu avaayo n'alagako ku mubiri gwe nga mugamba musege mbu malaaya. Ne banne lwaki abantu temweddako. Gugwo gwalaga omubiri. Mbu akakana ka puliti Nicole naawe raga ogugwo. Lwaki abantu muyine fitina? Kati puliti Nicole bwe yavaayo olwo n'alaga ku bisambi. Kati mbolo malaya. Mwabasi babiraga nga tetubalangiranga bwa malaya. Abanayuganda mujewo omuze gw'okumanyira abantu nga bali ku vidiyo zaabwe. Omwana yali ku swimming pool oyo puliti Nicole. Kati wali oyagala ayambale gomesi. Mbu musege. Wano omuntu bw'ayambala ku fason nga mumulangira. Mwesonyiwe puliti Nicole. Puliti Nicole mumuleka anyumirwa obulamu bwe she's young. Mbu musege mbu yatandika ebyabasajja mwe temuyina basajja. Lwaki mwagala okunyumirwa mwekka? Kitoka ekinnuma wano mu Uganda. Wano temuyina basajja. Omuntu wabeerako n'abasajja kati wadde agala abeere na bakazi banne. Era puliti Nicole alina kunoonya basajja. Abannayuganda bayiza wenze sibanyina kye mwagala. Omuntu wabeera n'abasajja ngemumugamba mbu malaaya. Omuntu bw'abeera nga ayagala bakazi banne nga mugaba yo lesbian. Omuntu bw'asalawo byonna biveeko yeekuba obusabbuuni ogwo nagwo musango. Kati abannayuganda mwagala ki? Puliti Nicole yandibadde nani era yandibadde n'abasajja ngaffe. Era bwe muti mubeera eyo nga mungeya. John yabeera nnyo n'abakazi kati obadde oyagala mbeere n'abasajja. So, muve ku baana banyumirwa obulamu bwabwe. Buli omwana awulira nti wamu yagala kukola ka video tulageko tulageko. What song is that? It's your body. Bw'oba oyina omubiri nga gunyirira tulageko. Mubiri gwe is your body. Ne omuntu takuwoze. Kati akabida puliti Nicole ke yali alagakako gwe kikulumirawa. Abamu just wamu ekibaluma mbu temwabikola mu buto. Kati owulira obusungu. Ekitegeera tonyirira. Nugu. Abantu mukomye nugu. So story ya puliti Nicole yonayo yali nnyo mawulire. Kitegeera. Kati tolaba kiri ekiwala ekyali kikuba puliti Nicole nti kibi. Mubanzibira omusajja. Omusajja bamubba. Omanyiza emirundi gye bakanzi banga bwenzira. Teri musajja wano gwe babba. Bamubba ayagadde. Fa abasajja batubba twagadde. Nze banzi baazibadda. Mbu oyo omukazi azibira omusajja. Twala eri musajja wo ye mwenzi. Puliti Nicole kukunyirira kwanyirira. Nange kenyini yandi nzibye. Let us tubeere realistic. Waliwo wano obwana obutonga bunyirira. Okisegera. Kati oyo puliti Nicole. Ata puliti Nicole agenda funa omusajja. Oyinza okwagala okulemesa omuntu obulamu. N'omuwate tiketi emugaggawaza. Aba kuba puliti Nicole mwamukolera erinnya. Agenda funa omusajja aine sente ate nga anyirira nganze. Era nze ne mama puliti Nicole namugamba. Ne mugamba puliti Nicole bwawonera bwati ajje ewange. Yes, let her be here. Naye nga puliti Nicole yanyirira era kati nze puliti junior. Sabaana abo abawala mubayambe. Mubakwateko baganda bamwe Bobi Wine yagamba mubakwateko mubagumye. So puliti Nicole yeetaaga kugumya. So ngaffe abalwanira eddembe ly'abakyala mu Uganda twavaayo tumuyambe puliti Nicole. Tuyamba abawala balungi bokka. Tonkubira ng'oli mubi junior bankwatidde ku polisi sijja kujja. Oyina okuba ng'onyirira kwegamanga n'omuntu naye okola ki? Ofuna ku simpasi.